Mikolo Sipiika Rebecca yetwala Kadaga kwa atongozza kaifuo okunoonya akalulu akanamuzza okufuja omubaka omukyala ow'e Kamuli giwadde ku Century Hotel mu kibuga Kamuli nga gyetabiddwako ebikonge bingi okuva mu kibiina ky'NRM. Nti Katonda wange erina lya Right Honorable Kadaga oliwanike mu ggwanga lino. Kadaga otuuse ku mukolo abantu basazeewo okumusabira asobole okudda mu Paalamenti. Wabula abadde bakyasaba ne zireeta ennyonyi ya Captain Mike Mukula Bakira eyeebongera mu bbanga ekyankalanyiza omukolo. Ebyokusaba abantu babivuddeko ne badduka okulaba ennyonyi ebadde egudde okumpi n'abadde omukolo. Bakira buli alaba ku nnyonyi ng'atendeeza obunene bw'omukolo okuleese n'ennyonyi e Kamuli ekitabangawo. Ennyonyi tujjeyo ffenna eri ne tujja okwetegereza abandi tubeeti tubonanga kuno nnyonyiabye ennyonyi ese eziddemu abayimbi nze tubonanga kuno nera ndikubanga nti entalo didye. Ennyonyi era mugiddemu omuyimbi Bebe Kuulu naye asanyudde abantu bwe bamulabyeko. Bebe Kuulu akubiriza abavubuka bulijjo okwekoleranga okusinga okulinda gavumenti okubawa buli ke baba beetaaze. Ne nfuuka Bebe Kuulu lwa kukola sadda mu nju yange ne nninda pulezidenti kundeetera mulimu. Ssentebe wa NRM e Kamuli Samuel Wamole aloopedde abakulu mu kibiina ky'NRM efujjo eri mu beesimbyewo e Kamuli ng'evuddeko batuuka n'okumukuba ne bamwambulamu engoye. Emmotoka isatu dayida nga dirimu abayaga bankuba engoye badiyuza emisango giri ku poliisi. Captain Mukula mu kwogera kwe asekeredde abo bonna abavumirira ekya President Museveni okulwa mu buyinza ne beerabira ebirungi enjolo by'akoze omulina okuleeta emirembe. Wali mukulu 1986 Museveni bwe yatwala obuyinza abakalamoja babadde n'emmundu egisukka 1,600,000. Ate Kadaga oluvannyuma asuubizza abantu yagenda okubakolera singa banaamuzza mu Paalamenti. Ndakuwagira manifesito ya NRM nga bwe twagivisa. Ivan Lubega yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.